Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze Batuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu. Otegeera ne wabakira ddala bulungi jo. Nange mbanpolo city firis. Fit sleep. Oh, fit sleep. Mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Bazantia kampuni ya KCM yandeeta ndianga muzungu sulanga muzungu nzuno nkolanga muzungu ebintu byonna bya masiri laba kati wano ngenda kulongoosa girasi ngate nzira mukuwumula anna mukole mumanye ennaku yammwe nze n'olugero kandukyusa kolanga Batuusa olyenga omuzungu akati wano nga sente nemerawa sebo ngudde eri ntudde nakamulanga mmanye ekindeta kande kanze mmanye ennaku yange ebintu byonna bya kizungu laba leba bino ngagire maami leba bwanvu bwe bunansalako era bwe naakuliranga nina wentuuse Batuusa China bwekirima bantu kwefuula mbu tebaagala kukola ate n'oyagala obeere bulungi okitege ekiyo si kibi naye kiba kibi ng'olandinze ku muntu ki gwebuze nandinze kwani olandira ku omutima mu bibi ebyo okitege ye bani abakuleese niyinze nedde bulungi kukekyo kampuni nendeeta kampuni enfaako buli sawa bannambula omwami yakajja okunnambula emirundi gigenda mwena kati alabika anaatera n'okudda naye n'obeeraawo ate emitima embi giri buli wamu naye gwe kolamanya nnaku yo tolema kukola mbu olwokubanga bagambye gundi ana tonyooma mulimu oba mulimu ki gwe kola batusalira amagezi bamanya nti Batuusa gye tuli batukolerayo okwaffe abawanvu kolanga Batuusa olyenga omuzungu kolanga Batuusa olyenga omuzungu
Laba. Bintu byekola byokka bintu bya kizungu. Madam Majagam. Perfect. Hey. Nabera happy. Now unakuwa omusaala gwenga naye asanyusa. Naba mpomerwa sente zange nga nzijje mu bwakadama ng'abalala baseka obwavu baluma. Siabaali bamanyisaga olunaku lwe nava e Uganda. Semunzi bintu by'ensi byakusaaga kuba kukola muntu akuwa sente ze sanyalaza kyegankuba batuusaawo lwaki tanyongeza musaala. Company jeri egamba kuba bannange bali abaana be najja nabo bambi nabo bakola nganze nange kyokka bannange nambwere oba kati ye nambwere bannange ali kuki kale oyinza omusanga nga yalandinga ku muwalabu agamba bakambu nange ng'ali eyo omuwalabu amucunya kalinga mugamba kwatirako ensawo yange bannange nambwere nyambaako wano nga yeeraga kati nyinza okuba musinga okubeera obulungi kyova olaba bwoba omuntu bw'osinkana abantu bayisa bulungi tomanya obuli awo nandibadde ngamba bosi wange naye namuleeta wano atuusa neepanka kale wulira nange byentuusemu naye nambwere siyinza mugamba kujja wano kubanga oli omwana alina bad manners kibibiruzungu nange nansikombi bambi ne Najukira abaana abo tebaali babi bambi oba baafuna walungi oba nabo baafuna omulimu gwa bbeeyi ng'ogwange. Nyuma oyagala kulowoozako sinayalakozi tubonera bingi mukazi yekka tubonera bingi nayalakazi tugonera bingi buli ajuga jibogereza bakazi yekkana mara okulongosa baddubi abasiimire batuusaawa ajogereza bannange buli wamu waliwo entebe nange kankola nnyo sente batuusa kubanga ebirungi binyuma simanyi kano kayimuka abange kayimuka ndowooza ne bakabikka
Ewantu wane. Batuusa. Bwenkula nakuze. We mara okunganya sente zange ngenda kukola ennyumba nga bwiti. Nga we bayingirira nteka wezinda biwamu nyingi nnyo omuntu olina okweraba oba mu bitoyingira. Zirina okubanga zezo lwaki bazikola. Etumakano kali mungi bannange. Ndowooza byonna binyumisa nnyumba. Nobera ng'ogi ennyumba nnungi. Erisitukayo. Nebulamu. Nedda ntegedde. Buno baateekawo wa Batuusa, buno bwa adda ku Batuusa, buno bwono anti, buli basenga mutini, omukazi muwanvu. Kyenga oba muwanvu kati, obeera weerabira eri, wano Batuusa, wano Salolensi wano kubanga tansinga nnyo nnyo buwanvu mumanyi. Kambi mumpise wano madamu kakyeka wano anko wali senga mutini.